Kitalo nnyo, kitalo ddala mwenna abatulaba ku mpewo za Celeb Jazz. Nga bulijjo amawulire g'ennaku gatera okuggwawo mu kiro kubanga ebiyita ekiro oluusi tuba tetubimanyi, naye nga njagala okwebaza omutonzi Oddukeesa olunaku olwaleero n'okkeesa ffenna basobodde okuba nga tukyalina omukka gwe tussa n'okuba nga tukyasobola Mukama Katonda okulaba munno atusobosezza okulaba munno ate tukeera ku makya ng'ate ffe tukyassa nga tukyalina obulamu, emitima gyaffe nga gikyakuba. Mawulire ga nnaku nnyo mu ggwanga lya Uganda era nga kitalo nnyo ddala ekya mukama waffe abadde bossi w'abangi, mukwano gw'abangi, omukulu amanyiddwa nga Kato Lubwama Paulo. Era essaawa zino emundabira nga nalingiridde eddene okulaba munno ŋŋenda mu maka ge ndaba ate embeera eri etya. Kitegeereddwako mbuno omukulu ono yavudde mu bulamu bw'ensi eno ku ssaawa zaabadde nga 8 ez'ekiro ng'ono yafudde nakyo cause bwentegeerezeddwako. Abasinga badde mutandisa okugabongeesa nga mugamba gaabadde masasi, kyabadde kinedda. Kigambibwa okuba munno ensonga zaadde za mutima, omutima gwalemereddwa n'abeera ate ng'akola ki, ng'atufaako mu bulamu bw'ensi eno bw'atyo, n'abeera ng'agenda ate ew'omutonzi eyamututondera oba eyamutwazikamu mu kaseera kano. Essaawa zino ndi kugenda Mutundwe mu maka ge gy'abadde awangaalira, era nga nayingidde eddene nga we mbagambye. Kagendo kabadde kawanvuwanvuko naye ngezezzaako nnyo okulaba nno nkatandikira abasinga be mumanyi, era ng'essaawa zino akayita ku kikubo ekigenda ewa Pastor Tom mumumanyi ow'e Mutundwe MCF mumumanyi bulungi nnyo, era nga nnyambuse ne ntuuka ku university emanyiddwe waali nga church ya Pastor Mondo, nawo ne mpitawo ne nnyambuka ku kikubo ekirala ekijoining okugendayo omukulu Honorable Kato Lubwama Paulo gy'abadde abeera. Ono abadde nakinku nnyo mu katemba sekyo kyokka wabula ng'atendese ebitone ebingi nnyo nga bw'okiwulira. Amawulire go ga nnaku era ga nnaku nnyo era ga nnaku ddala okulaba nti nate omukulu bambi atufuddeko ku maaso. Adde alina omuzannyo omunene nnyo gw'ategeka nga guno gubadde gugenda kubeera Kampala Serena Hotel. Amawulire ago mwagala bya ne vidiyo mwaziraba wano wennyini, nayogerako naye n'abaako byaŋŋamba ebitonotono ku ebyo, era last interview engenda kuba ngiteekayo awo, ebimu ku ebyo yasembayo okwogera ku nsonga z'omuzannyo guno gwe bayita omuzannyo guno bannange gunvudde mu mutwe, ceasefire, baali baguyita ceasefire, era nga kigambibwa nti nno omuzannyo guno gwali gugenda kubeeramu bannakatemba bannakinku bonna, Senkubuge, Abe Mukiibi, ba John Sega, Mariam Ndagire, Ruth Kalibala, we batyo. Naye ng'embeera bwetyo bweri, mulaba nayingidde ekikubo ky'ettaka mu kyaloko nga bw'olaba abagagga bo bazimbazimbayo za apartment, naye nga ngezaako okukola kyo, gezaako okuwammanta waguze ndaba ate muno ntuuka ku maka g'omugenzi amanyiddwa nga Kato Lubwama Paulo. Kati ng'essaawa zino wenjogerera ze mbuyaga ate ezikunta, naye nga mu mbeera ng'eno bweti annange mawulire ga nnaku nnyo nnyini ddala, era nga ge gajjudde omutimbagano. Weeks nnyo emabega omukulu amanyiddwa nga Isima yatuvaako, naye Mukama mumuze mirembe, era nga ku Sande eno waweza weeks 4 we twamala omugalamiza. Otandika okulaba emmotoka ku luguudo nga zisimbye ng'otegeera nti kati awo tutuuse kumpi n'ew'omukulu amanyiddwa nga Omugenzi kati Kato Lubwama. Annange bigambo byo siina bingi byakwogera, naye nga onabadde teyeerya ntama nga bw'olaba tutandise okusemberera amaka, emmotoka ez'abakungu ez'abamawulire ziizo zatandise dda okuba nga nazo zituuka mu kifo kino okulaba munno ate zibaako engeri gye zibuugirizaamuko. Eya NBS mugirabye, eya Spark yiiyo, n'eya Celeb Jazz naye emaze okuba ng'ekola ki, ng'etuuka mu kifo kino. Tugenda kunoonya we tupaakinga, naye nga amawulire ga nnaku nnyo nnyini ddala ag'omukulu amanyiddwa nga Kato Lubwama okukola ki, okutuvaako.
gannaku nnyo nnyini ddala, siyagala mbalimbe. Era nga wano we tuli kati tusemberedde ekigenda mu maka ge. Ate nja kuba nkubayoko ku live maaso awo, nja kuba nkubayoko ku live, naye nga ab'ebbendobendo ly'emutundwe bannange si byangu nga bw'okiwulira. So tugenda kugezaako okulaba muno, tugendayokko tutuukewo tulabe embeera eri etya. Nga bw'olengera waggulu embeera munnange si byangu, naye nga kambuuzeko ku mukulu ono atubuulire ye amawulire gano gamusanzeewa. Taata oli otya mukama wange? Bulungi taata, njagala kukubuuzaako wano ku kavidiyo abantu obabuuzeeko engeri gye wadde obabuzeeko ennyo, otubuulire ne ku mawulire gano egakoze ekyo egakusanze ag'okuviirwako muganda waffe era mukama waffe. Taata abantu badde baludde okukulaba, sooka obabuuzeeko. Balamusizza mwenna Bannayuganda, naye ebigambo bitono. Twafiiriddwa muzeeyi waffe era essaawa eno neiba wange kuba nze nsula wali kumpi naye kunyolwa kwa mwanya n'ebigambo nina bitono bannange. Amawulire gano gakusanzeewa? Gansanzeewaka, bankubidde ku ssaawa 9 ne baŋŋamba muganda waffe assizza omukka ogw'enkomerero era obwedda tuli awo mulumbe, naye yalaama nti agenda kumala wiiki nnamba ku nsi ng'afudde, okuziikibwa wiiki nnamba. Bw'atyo bwe yagamba? Yeddaame lye. Era Abannayuganda bonna wano tukyaliwo wiiki nnamba nga tukungubaga, tukungubagira. Abasinga ku mitimbagano ddala nso biisaayisa nti bamukubye masasi, bakoze kino kye kyabaddewo nga w'omanyi, naye twagala tunyonyolemukko. Babadde bava ku Ekabuusu n'eddereeva we yafiiridde kumpi mu mmotoka ye nga bamuzza wabadde badda waka, era yagenze ku n'anyumya ne banne ne bayenjoyinga, badde waka. Ddereeva yagenze okulaba ng'abimba ejjovu, yabaddemu n'omuntu omulala ne bamukwata bamuddusa mu ddwaliro, bagenze otuuka mu ddwaliro ng'entunnunsi tezikyakuba. Lwasa omukka ogw'enkomerero. Kale essaawa zino abasinga bayagala okumanya omubiri guli waka oba gukyali mu ddwaliro? Omubiri guli ku mokyale e Mulago, naye tegunnatuuka, tukyalinze enteekateeka. Kale tweyanza nnyo, tweyanzeege bana, embeera ng'emugira bwetyo bweri waggulu eri gy'olengera yeewaka. Ngenda kuba ntuukayokko okwongera obba kusiigira ekifaananyi nga bwe kiri, n'okwongera obbayisa mu mbeera nga bweri, twongere okumanya, mwongere okutegeera omwagala w'abangi tuvudde ku maaso olunaku olwaliro n'embeera nga bwegenda mu maaso. Tukyali ku mukutu gwaffe guno ogwa Celeb Jazz, era ngenda kuba nnyongera obbasiigira ekifaananyi mpola mpola, oyongere okuba ng'otegeera nga bwe tugenda okuba nga tutambuza ensonga zino. Mwebale nnyo.